ku Ugandan lifestyle tubera okubanga tuliziganya namwe tu omulimu gwaffe kukuwa maulire nokuweereza ebyo byobatiwategedde gwe mulimu gwaffe okusinga nebiwategedde byotategedde bulungi tubikugamba noba ng'obimanya nitusooba kawaje bakugenda Rose Construction ziyekola ku byakuzimba 0788 9795 kantandikire ku mwana mulenzi Grunette afazaali nkuloga mumutegeera mwana mulenzi oyo basajja mivule erinnya lya basajja mivule baalimu akusinza byaze ngaakola mubimanye ebyokwagala bakulu be oba kitegeera kyamutuma erinnya masajja mivule naye ng'amanya agamatuufu ye Ndugwa Deus Grunette yajane kiiti bagiyita afazaali nkuloga era nemutunda nemuteekayo era yomu ku basajja bavubuka abayimba bali promising abasobola okubako kye bafuuka ekyenjawulo mu music industry ya Uganda o kitegeera zipa nam mwana mulenzi ono alabika ati alandize ku deal aina ambassador deal gye bamuwadde okubeera ambassador wa Guinness agenda okubeera ambassador wa Guinness era bwati mukubeera ambassador wa Guinness olufunya akasente n'agenda mu board neyaiwa mwenziga emyufu gy'olabako eyenziga weta ba explorer enzo okuba zino Ford ez'Abamerika okukitegeera alabika explorer wa Ford emukuzo ya parking gy'olabako mu red color yasobodde okubanga yeyiwa mwana mulenzi Ndugwa Deus Grunette. Ndugwa Deus ono y'omu ku balenzi aba struggling okufuuka kye bali. Amidisti embeera yonna has made sure kikuba okutuuka waali teyeetuddeeko ng'abantu abalala abajja ne beetuulako nga bajjoba ne luzinda badda mu kukola stanti z'okwetekako abaana oba okitegeera. Ndugwa Deus ono asobodde okubanga ekintu kino akikuba his way n'akikugusa n'aba ng'akikwasaganya oba okitegeera. So congratulations eri mwenna abawagira Ndugwa Deus abamwagala ennyo mwebale ennyo akadde temugwasaganya anyway n'okuba nga mumusapooti omwana wange alina waali aze ng'ayita mu mmanyo g'empisi simanya ate simanya agendako mpisi eka simanya ate kati ayagala abakadde owulira emboozi nye zimutambulirako but is there and is standing yeyiyaba emmotoka empya tujja kwongera okumanya sentebekazi bamwadde mu Guinness deal eyo n'emirimu gyagenda okuba ng'akola ennaku zino abaibi tebakyafuna sente kuyimba sente kati bazifuna mu kwebrandinga nakufuuka bambasada nga bwali ba spicy bwakiikirira amakampani amangi ennyo nemumanyi nga bwali ba Kenzo bwali ambasada afimu ebyo ebyalimu ebyatuwalizibwa n'abalala bakikola bwe batyo ziwasomanyo.